Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekyala likinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde mbalage taaba ono. Taaba ono nno mulungi nnyo, naddala ggwe ng'obadde olumiddwa omusota, ng'obadde onywedde obutwa mu butanwa, taaba ono mulungi nnyo mu kujjanjaba nga wabadde alumiddwa omusota, abadde anywedde obutwa. Kwegamba nga tonnava waka kugenda mu ddwaliro, obeera osaanye okufuna ku ddagala eryo erisobola okukubeezabeezaawo paka bw'otuuka mu ddwaliro. Okitegeera? Taaba mulungi nnyo ku nsonga eyo, eddagala erisookebwako nga tonnagenda mu ddwaliro. Taaba mulungi nnyo ku nsonga y'okuluma omusota. Omusota gukubojja bubojja, ya ensonga ye ng'omusota gubadde gukubozze, taaba oyo mulungi nnyo. Omukola otya? Omusota bwe gukubojja, ky'olina okusookera ddala, singa gukubojja ku kigere, tugeze gukubojjezza ku kigere, ekisookera ddala olina kufuna ofuna engeri y'akawuzi, oba akagwa konna k'ofuna, n'osiba ekigere ekyo, obusagwa buleme kwambuka waggulu ku kigere waggulu, obusagwa buleme kudda waggulu, buleme kwambuka, kuba obusagwa obwo bw'osibawo akawuzi bukoma awo, bukoma wansi, tebwambukayo waggulu. Kati bw'omala okukikola ekyo, osobola okufuna taaba oyo gw'olaba n'omuyenga bulungi nnyo, n'omuyenga, n'onywa amazzi ago g'oyenzeemu taaba, oba n'omugaya nga bw'omira amalusu. Omugaya bw'omira amalusu kiba kijja kukuleetera okusesema. Bw'osesema, obusaga obwo oba obumu bujja kuba bufuluma, togenda kuyisibwa bubi paka bw'onaatuuka mu ddwaliro. Kwegamba mulungi nnyo okumukozesa, naddala ku ddagala eryo erisookebwako ng'obadde olumiddwa omusota, mulungi nnyo taaba. Ekintu ekirala era taaba ky'ayamba, ng'obadde onywedde obutwa. Osobola okunywa obutwa mu butanwa, tomanya. Bantu bangi mubawulira ku leediyo nti yanywedde obutwa n'afa, oba abaana banywedde obutwa mu butanwa. Kati singa obeera ofunye omuntu ng'abadde anywedde obutwa, era nabwo eddagala erisookebwako taaba. Ekyo nkikubuulira kuba taaba oyo omuteeka mu kamwa n'omugaya n'omira amalusu ago, obeera ogenda kusesema. Kati buli lw'osesema kiba kiyambako obutwa obwo okufuluma. Kitegedde bulungi nnyo. N'olwekyo taaba oyo mulungi nnyo okujjanjaba ng'omuntu abadde anywedde obutwa, eddagala erisookebwako taaba, era tasaanye kubulwa waka. Simba ekikolo kya taaba kibeerewo awo nga kikuuma bizibu ebyo. Era taaba, ebintu ebitabula mu maka g'abantu, taaba oyo abeerawo bulungi nnyo, kuba olw'ensonga nti lye ddagala erisookebwako, naddala ng'obadde olumiddwa omusota, obadde onywedde obutwa, byebyo ebisookebwako, lye ddagala erisookebwako okujjanjaba ebintuntu bwe bityo. Bwe kityo bwe kiri. Mbaagala nnyo, mbaagala nnyo mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.